Omulungi atugoberera era tulaba nkwaniriza nnyo ate ne nkwebaza okuba ng'obeerawo wano ku channel yaffe eno nkulamusiza nnyo weebala okubanga gy'oli nkusaba bwe gubanga gwe mulundi gwe ogusoose okujja wano osubscribe nga ku channel eno ng'okoona wali ku kagambo subscribe. Bw'okoona ku kigambo subscribe ate koona ne wali kantu akalinga akade kitalo nnyo kitalo ddala kitalo nnyo omwami wava munno koze linnye ddala yali golden wava munno omwami gold golden wava munno avudde mu bulamu obwenseeno kitalo nnyo kitalo ddala kitalo nnyo kitalo ddala avudde mu bulamu obw'ensi eno kiki ekimuse bize bitya byonna tugenda kubanga tubikuwa nnyo okusooka byonna okusaba wegatte oba okumanyisa ku KPG Dream Goals Consult Limited bano batunda n'okugula ettaka ettaka liba lya byapa Kawempe okulina na ofisi za Nira we wali ofisi zaabwe munnange amawulire agakayingirawo galaga nti omukulu golden wava munno avudde mu bulamu bw'ensi eno golden wava munnoono yaani golden wava munnoono yaani wava munno amanyiddwa nnyo ng'owa Spear Motors bano nga be batuusa emmotoka ekika kya Benz mu Uganda wava munno ye muntu ye musajja akola amazzi ge bayita wava water mugamanyi bulungi nnyo wava munnoono ye yali nannyini TV eyali emanyiddwa nga WBS WBS owange invitation yesinga tegabiri mutano ku TV yo WBS etuuse mujijjukira omukulu oyo ye nannyini yo gy'omu ku bagagga ababadde ab'amaanyi ennyo ennyo mpozi kati ekitebe kya NBS we kitudde ennaggulu ago ge gaali amaka ga WBS so abadde musajja mukungu mukugu w'amaanyi nnyo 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 kitalo nnyo omukulu wava munnoono kinajjukirwa nti yaweebwa ekiso Queen ono eyakafa yamukwasa ekiso kye bayita Honor of the Night yali omu kubaweebwa ebitiibwa ebyo era abadde ayitibwa Sir Gordon wava munno ekitiibwa kya Sir kyamuweebwa Queen oyo nga bwe kyaweebwa Sir Edward Muteesa William Wilberforce Nadiope sa wa Busoga yakavaako so kye kitiibwa ebyo ebize bimu omukulu ono yazaalibwa omwaka gwa 1943 mu December ng'ennaku z'omwezi 16 afudde ayina emyaka emeka emyaka egy'obukulu gibadde 79 bw'oba obaze obulungi omukulu golden wava munno abadde Sir golden wava munno era nga omukulu ono yazaalibwa mu disitulikiti y'eisingiro formerly Mbarara ndoza yali Mbarara yazaalibwa najja mu Kampala n'asoganya paka okutuuka ku ebyo byonna byabaddeko kujjukira okujjukiza teweerabira kugula ttaka mu KPG Dream Goals Consult Limited obuyigirize bwe omukulu ono gino emisomo gyammwe gye muyita education teyasoma kiri awo naye nga yafuna ze tuyita honorary degrees Makerere University yamuwa Nkumba n'emuwa bagiyita AM ne Order of St. John Chartered
mulukumi lwenda chinana mu munana. Kwegamba teyasoma ko mu somero primary, high school, college oba university. Na iya funezo. So golden wava munno abadde n'obugagga obubalirirwamu akakadde ka dola abadde abalirwa okuba wakati w'akakadde kamu n'obukadde munaana obwa dola za Amerika nga ozibalidde mu bizinesi ye. Musala gwa baddafuna gucha abalirirwa eranga abadde businessman kati bino yonna mbyogera kuba sineka kasoba ddala afudde oba tannafa naye agayingidde wogagamba nti omukulu wava munno afudde ate wano zino ze facts interesting facts about him. Muzali wa mu Uganda vakubiri ya basiga nsimbi astasaini yo sibyetaga naye wa mabyo baddo yagala okumanya obabyo badde webuuza ebitono tono byebyo byenandi agadde okukuwa ku nsonga zino ezimukwatako omukulu wava munno kati ulire byewunyise ebirala family information bazadde be amanya tegamanyiddwa mukyala we amanya tegamanyiddwa abaana omuwendo tegumanyiddwa kwegamba olaba abasajja abagagga tebamalage disclosinga naye gwe olufuna yakamotoka ng'okateeka mu bantu olufuna tewerabira ku subscribinga KPJ Dream Goals Consult Limited batunda ttaka basange kawempe okulina na office zennira ku 0575 7289 292 0575 7289 295 ne 0 7 wegatte oba okumanyisa ku KPJ Dream Goals Consult Limited bano batunda n'okugula ettaka ettaka liba lya byapa kati wenjogerera balina ploti ez'enjawulo gwe ayagala ebusunju bayinayo ploti eziri ku bukadde busatu zino zonna ze ngenda okwogera n'ezo zenjogedde ziri ataano ku kikumi ate nga za byapa ebusunju Ssekanyonyi obukadde busatu busunju town council obukadde butaano balina ekatikamu luwe wobulenzi katikamu obukadde buna n'ekitundu balina ebugema obukadde abiri balina egayaza Kiwenda bukadde abiri mu butaano gayaza Homis Darren obukadde asatu balina ekawuku obukadde ataano n'ekawempe obukadde kikumi ezo zonna ziri ataano ku kikumi ate nga za byapa balina neyiika ebusunju Ssekanyonyi obukadde abiri nakyo kyapa bano basangibwa kawempe okuliraana woofiisi za NIRA batuukirire ku 0 7 5 7 9 2 9 2 9 5 ne 0 7 0 0 3 4 10 3 1